Trendy TV. Yeah. Wuno Kadaama omulala eyabadde yakwogera ne bazadde be afiridde Saudi Arabia. Ab'enganda basattira basaba bwenkanya. Ate ye Mikie yeganye Bobi Wine mu byobugagga bwe sente ze azeekoledde yekka nabyo tubireese. Kitalo, manager wa club governor, afudde. Mbaniliza nyo hiyo najo msinzira o Klaba Trend TV. Langa mukola chama nyimwe aba subscribers bafe abalonji aba tuwe kumideko. Well, nange ntuse ate okuwe langa mbatu sako ebya kavi na yenga tetuna gendeyo. Genda kusaba gwe mkwano atanda subscribing genda maso subscribing au nigene notification bell atoro tuwerenga tuwe yongira yo na yenga olunaku oralero draw antandi kidewo mwana muwala Grace na Chimera ononga ye yongeddeko omwaka. Yes, today are celebrating a birthday ye yeah. Erango nagenze ku Facebook page ye yeah. Natekayo ka message nga yebaza omutonzi okubeera atenga amukumye paka olunaku olwaleero. Well, nafe wano twagala oku congratulating Grace na Chimera and we wish you the best to have to many more years of God's goodness. Atela ni mwana muwala Azawi nunga yomu kubayimbi alama nyikati wano e Uganda na ye onaku oralelo a celebrating a birthday ye ilanga na ye talinze against a straight putelevu na bilanga tena ya teka yo post ngegamba I'm so thankful to God for my life. Yes, yoyondo mwana mwala Azawi nafe wano tuagala ukubanga tuku wishinga a very a beautiful day kama abilinga te akuongelako emyaka emirala minji. Yes, wabula olunaku oregulo abayimbi abenja ulo bakungani de ikaga inunga jibazika omuyimbi radio. Jukila radio yafa inakuzo mwezi zali lumu omwezi gwa February ilanga unaku regulo babade bamujukila. Abayimbi abenja ulo awamu na family ya radio bakungani de yo ukwela tenga basavira omoyo gumugenzi ilanga vya tambuli de dala bulunji. Wabula ngechasinzo kwe unisa omuyimbi Palaso teyabaddeyo ku mukolo guno. Ekibuuzo, Palaso yabaddewa? Nafete tumanyi nainga go omukolo gwatambulidde ddala bulungi katweyongere okubanga tetusabira omwoyo gw'omugenzi mukama ayongere okubanga muwumuza mirembe. Ku nsonga eyo yennyini abayimbi ab'enjawulo bavuddeyo ne babeera ate nga bamuselebratinga bamuyimbira basically omukolo gwabadde gwa just to remember radio. Yes, ate bwe tweyongerayo ye omwami Haruna anunga abadde manager wa club governor ono yatuvudde ku maaso era nga yafudde obulwadde bwa cancer. Onono yabadde nannyini wa Ham Sounds era nga basinga babadde bamanyi nga Ham. Yatuvudde ku maaso afudde obulwadde bwa cancer era nga tusaba Mukama Katonda agumye aba family wamu n'abakozi babadde akola nabo ku club governor era nga omwoyo gw'omugenzi Mukama agumuze mirembe. Ye mwana muwala Jackie Chandru ononga yali ayimbira mu group yaba Blue 3 ebbanga eriyise emabega yali awumudde ebintu by'okuyimba oluvannyuma nti yakosebwamu yali akozesa ebiragalalagala era nga bino byamukyankalanya n'abeera ate nga ebyokuyimba abivaako. Naye guess what, Jackie Chandru ate akomyewo ku scene ate ku mulundi guno agenda kubanga tukuba omuziki paka lasti watu bwateweredde ate era ku mulundi guno takomyewo byakuyimba byokka wabula agambye nti mwetegefu okuddamu ate agwe mu mukwano ate ku mulundi guno ayagala baddugavu munnayuganda yese. So abavubuka bali eyo mwaka tuli mugwa kwetega Jackie Chandru uno abesunze Valentine's eno oboolyawo ajja kuba atenga tulaga omwagalwa we.
Yes, we have no everybody a word Jackie Chandrun. Nayate ye Mikie Wine, Onunga Muganda wa Bobby Wine, Avudeyo, Navira Tenga Tanga Zakunsonga, Kwebi Ebimu, Yava Deo Kuruna Kora Sunday, away again the na performing a wa pastor jingle, Avantubanji, Avudeyo, Nsonga Yava Sizabulunji, Navagamant Mikie Wine, Ali Demo Bobby Wine, Orukwe, Eda, Bobby Wine Yamobezza. Kutukao amuliamu ati olukwe Mikie Wine avuddeyo nategeeza nti bannange success yange yonna yonna evudde mu maanyi gange. Bobby Wine si yantusiza wano wendi wabula Bobby Wine teyakola yampeerera okuva mu senior eyokusatu paka we namalako era nze mulabanga father figure mu bulamu bwange wabula ebyobugagga byange byonna byonna nze mbyekoleredde bivudde mu maanyi gange so Sira Bobby Wine. Nze ne Bobby Wine tulina engendo za njawulo. Bobby Wine alina olugendo lwe nange nga Mikie Wine nina olugendo lwange. Yes, bye bigambo bya Yes, bye bigambo bya Mikie Wine era nga yabadde ayagala kutangaza nti success ye amulekerawo okubeera ate nga mugikuusa ku Bobby Wine. Era nga tweyongeddeyo wuno omuwala zaawedde eyagenda okukola obwayaaya naye nga ate teyasobodde kudda kubanga yafiiriddeyo. Zawedde yagenda e Saudi Arabia mu mwaka gwa 2019 era ng'ono yali agenze kola ng'abantu abalala bonna we bagenda. Naye endagaano yabadde enaatera okuggwako ono teyasobodde kugimalako oluvannyuma lw'abenganda okufuna amawulire nti zawedde afudde. Zawedde abadde aweza emyaka 23 egy'obukulu jokka era ng'ekyasinze okwewunyisa ab'enganda baali baakamaliriza okwogera ne Zawedde ate mukama we n'abakubira nti Zawedde afudde. Bano bagamba nti tebamanyi kyatta mwana waabwe wabula bafubye nnyo okugenda ku kampani abagezeeko okubeera nga bagoberera ensonga eno naye kampani ebasenza luti. Ensonga z'Abannayuganda abafiira e Bulaaya zeeyongedde obungi era nga Bannayuganda abangi bawanjagira gavumenti ebeereko kyekola ku nsonga eno naye nga katweyongera okusabira mwoyo gwa Zawedde mukama amuwummuze mirembe ate era n'abafamiri basobole okubanga bafuna obwenkanya ku mwana waabwe. Naye nga bwebale nnyo kwekuumira ku Trend TV toseguka mukwano gwange gwali eyo ebirungi tukyabireeta wabula nja kusaba ogende maaso osubscribinge bw'oba obadde tonna subscribinga onyige ne notification bell olwo buli kitetunaleeta ojja kuba osobola okukifuna butereevu. Naye nga that is it for now. May God bless you. Trendy TV. Yeah.